Mutera nyo kumbu uzanti Budeki obutufu mutoro si Buyandi wada agenira muko ku deportation. Obudde obutufu sigenda bubagamba wabulanze ngenda bubagamba obudde obwandi badenga si butufu omutoro si okugenda ku deportation. Omutoro si techandi wade chirunji kugenda ku deportation mu biseera bya winter. Omutoro si techandi wade chirunji kugenda ku deportation mu biseera nga tuvudde mu kisiibo. Awola biraba webasinga okukolera hijja. Omutolosi techande bade kirungi okugenda ku deportation mu mwezi gwa Desemba. Fena tukimanyi nti obudde bona bwenjogeddeko ebiseera ebyo tickets ezisinga zibeera za bbeeyi. Okitegeera ate bwe tuddayo ku budde bwa winter fena tukimanyi bulungi nti deportation teyina njawulo na komera eye prisoni obeera mu komera. Nze ngayogera n'abaana benjawulo abali ku deportation esawa zino kye bakugamba bakugamba nti empewo etutta tufe empewo batuuka yeeyo jukira esizeyo ku deportation tezivaako oba mu winter oba mu summer zisigalako kireetedde nnyo abaana okulwalirayo n'okubonaabona kwegamba embeera neewuulya nga ekukeese nga tosaana jugumiikiriza n'ate jukira bw'oba ng'otuuse oba tokyasobola kuba step ate kudda mabega. Otulira so gwe ne andibadde ayagala genda ku deportation nze nandibadde nkugamba nti obudde obwandibadde obulungi obwandibadde obulungi wandibadde ogenda mu mwezi gwa musanvu kutuusa nga mu mwezi ogwe 11 makati awo we wandibadde awalungi n'ateera nakyo tekigaana kugamba nti abasi abamu ab'emikisa gyabwe munaku zinendala bagenda lwakuba nti tekyanguwa kuvaawo tekyanguwa nembeera gy'ono bango ogenda sanga ku deportation okwo tegenda kubeera nungi okitegeera kati kiri kugwa kwesalirawo